Tengabo tegeze duwa ndi wano ku kisaawe ky’ennyonyi Entebbe. Era nga omulimu gw’Okugaziya ekisaawe guno gwatandika mu mwaka gwa 2015 era nga gusuubirwa okumalibwa mu mwaka gwa 2035 gy'emyaka egiwererako ddala emigugyo nga gukyakolebwa. Era nga Okugaziya ekisaawe kuno kugenda kukolebwa mu mitendera egy'enjawulo. Nga we twogerera omutendera ogusooka gwo gunatera okugibwako engalo naye nga mu bimu ku biwedde mu mutendera guno ogusooka kwe kubeera nti Kago Center oba watuukirwa emigugu awo kumpi wawedde era nga emigugu ayiwere ddala 10,000 gy'egigenda mu kifo kino wagazi ddala kugwe munnange asobole okubako olubu lw'ekigere ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe. Parking wagazi ddala ekifo abalema aba baliko obulemu webasobola okuyita nga bagenda newali n'okufuluma ekisaawe ky'ennyonyi Entebbe nawo wanatera okugwa kwega mukwaliza wamu ekisaawe ky'ennyonyi Entebbe kiyoyote bulungi ddala. Munnange nga bwategezeddwako ku mitimbagano oboolyawo abye bisale ebya parking ku airport wano byakyuse era nga kyennyinza okugamba mwabadde ba parking nga muli ba 13 kati mwayongezeddwamu 12 kati awo za 15 mwebadde ba parking awo ne mugende ntala wa mayanja mutukoza mwene sigala wano ogubadde omutwalo kati giri emitwalo 3 akwegamba kino kizzeewo okusinziira kubakulira ekitongole ekivunaanyizibwa ku ntambula z'ennyonyi bagamba nti abayagadde okwongera ku bungi bw'ensimbi eziyingizibwa mu kitongole kino. Era nga olwaleero wano wendi kyennyinza okugamba nti akulira minisita akulira ow'ebyentambula mu ggwanga asuubirwa kadde konna okujjako mu kifo kino okulabanga alambula omulimu guno ogutuuse okugaziya ekisaawe. Era ng'ebyo byonna mbikusuubiza byokulaga mawulire gaffe agambuuze n'Ageesigika era nga wekumire ku BBS Terefayina okumanya ebisingawo ku mboozi eno. Namuli Rachel, BBS Terefayina, guno kisaawe. Kale tweyanziza namuli Rachel we tweyongerayo bannayensuwa b'ennyamivu olwa bannayuganda abamu abalemereddwa okukozesa tekinologiya aliwo okulaba nga beetuusaako enkola za yensuwa ez'enjawulo. Bano bagamba nti ekiseera kyetoolodde nga banyikiza enkola eya tekinologiya mu mirimu gyabwe wabula ng'aba